mwokya wamma kisaana n'okuteekwa tuteekwa okwebaza Katonda olw'ekirabo eky'emyaka 25 bukyakigo kino kitandikibwawo mu 1993 saako ekirabo eky'ekizimbe gali kwoleka okuli ebisulo by'abafaatha n'amaduuka nga gano ga bizinensi ezigenda okwongera okuyimirizaawo emirimu gy'ekereziya saako ekirabo eky'abagole ab'ekijaguzo wamma musanyuke mujaguze nabwe kityo olwaleero wulira eddoboozi ne Bukedde TV tugenda okwegatta ne bannaffe abo okubeebalizaako Katonda olw'ebirabo ebyo. Bishop Christopher Kakooza ow'essaza ly'e Lugazi yagenda okukulemberamu misa ku lwa Ssaabasumba atasobodde kubeerawo wadde nga yabadde yalina okubeerawo. Jjukira nti Bishop Kakooza ye yasooka okubeera bwana mukulu w'ekigo kino eyasooka mu 1993 nga kati yafuuka Bishop w'essaza ly'e Lugazi. Nkwaniriza katutandike ennyiriri.
temwafuna omwoyo gw'abaana abeebonanye Katonda ne tumukoowoola nti Abba Kitaffe. Bye tusoma mu bbaluwa Pawulo omutume gye yawandiikira ab'e Roma omutwe ogw'omunaana olunyiriri olw'14 okutuuka ku 17. Abooluganda, abo bonna abatwalibwa mwoyo wa Katonda be baabo abaana ba Katonda. Kuba kati timwafuna mwoyo gwa buddu nga luli edda okudda mu kutya obuti, naye mwafuna omwoyo gw'abaana abeebonanye Katonda ne tumukoowoola nti Abba Kitaffe. Anti mwoyo yatugamba munda mu mwoyo nti tuli baana ba Katonda. Oba tuli baana, tuli basika, basika ba Katonda, naye nga tumusikira wamu ffe ne Yesu Kristo. Kyokka okugabana ku kitiibwa kye tuteekwa okusooka okugabana ku nnaku ze. Ebyo Omukama yabyogera. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Katuwummulemu bwe tukomawo tugenda mu maaso n'obubaka bw'omusumba.